The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-60-7252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702-900-76 or 0783-047785. Alternative Digital, real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. Well, President Museveni, what did you use in Namlaba Pima Kaunga Kilo Bili? That's what a career. Nini Wavalia Kilo Tan. We are Nemo Kulisa. Iguanga never mooned a killer. Njagala kwebaza the Alternative Digitalk etuwade kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson, and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views, and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Uganda is born again. Mubirabye. Mubiwulide. And you will see what NRM means. We are going to crush those criminals. Mubyenyigiddemu. We are simply peacefully telling our people, say no to rigged elections. Ebimu mubitegeera.
Nafe tusobola okutiza tiisa abo abatiza tiisa. Oba oli awo ng'aba mu mugwamu bigwe. Byaba fake, byava kuki? Era ky'ova ba batukolera ne constitution esinga obusiru mu nsi yonna. Bino n'ebirala birindirire buli lwa Sunday okuva ku ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 1 ey'akawungeezi. Abalabe baffe abalungi, nate tukomyewo ne programu yaffe eya buli lwa Sunday ssaawa 11 paka ssaawa 1 ez'akawungeezi. Lino liiso lya mukulu. Bagamba nti awaddugala we walaba twatunuulira ensonga ez'enjawulo naddala ffe ab'omulembe guno nti bingi byetafunye bingi byetalabye oba oliawo nga tubirina naye nga twesuddeyo gwa naggamba so bwetuleeta abantu bano abakulu abaaliwo ababaddewo nebatunuulira ne batulaga ne batuyisaamu oba oliawo tumalira puroguraamu eno nga tugizeemu ekigambo kimu bibiri oba bisatu kuba kijja kuba kibi nnyo bo okuvaawo batulekere ensi eyiiseyiise so nga bakyaliwo ffe twasalawo tukozese omukisa guno tubayigireko nga bulijjo olwaleero tulese omukungu wakitiibwa yaliko emengo yaliko omubaka wa paalamenti alina ebitiibwa bingi ono nga ye ow'ekitiibwa Israel Mayengo. Israel Mayengo aine ebyafaayo bingi naye bagamba nti lubale w'omulamu tasambirirwa era kansoke musabe atulamuseeko ate tukwajje ow'ekitiibwa sasa okulaba ssebo. Nedda tebalina buzibu. Sound eyo tejjawo. Sound talina buzibu nnyo. Muliraanwa yazimba. Talina buzibu. Ow'ekitiibwa omuntu yali taze okumanya Israel nga kanafuuka wa kitiibwa. Israel Mayengo y'ani? Ye n'erinnya Israel eggwanga ddamba. Bwe nga oli Israel oli wa mukisa ki onnyo okuba nti gwe Israel. Naye lwaki toyogera nti Isirayiri? Isirayiri kubeere enjawulo oluganda luzungu nedda binigana manya bagajjanga mu bayibuli ne bagatuuma abaana baabwe waali edda ng'abantu bakyalowooza nti omuntu bagatuumwa linnya livudde mu bayibuli oba livudde mu bulaaya tabeera munaddiini eryo linnya jjajjange eyalimpa njukira nga babuuza nti tumutuuma erinnya kimanyifu batubatizanga tuli bakuluko tumutuuma erinnya ki jjajja n'agamba ti kazi muliraanwa wali omwana we yaani yesebo yeisirayiri kirindwe nuno bamutuuma isirayiri naye ekyo nga kyali kyangu nnyo jjajja okulonda erinnya eryo edda ewaffe eri esese omwaka kyogwoozinga ndowooza baguyinza kuba nga bagwana mu mukaaga ndowooza ngwana mu mukaaga sikakasa bulungi kubanabagamba bugambi sina kawandiikeko nakalaga nti ogwali mwaka gwana mu mukaaga mu ngeri yemu nga basirina akawandiike konna akakakasa nti dire nazaalibwaokakasa kokuzaalibwa nkakasa nga nazaalibwa naye olunaku obudde bwenyininyi nteba butebe nendoza sirinzeka waliwo ne munange entebe eyo naye takakasa bulungi ddaada dire yazaalibwaewaffe jjajja yatunyumisanga simanyi babeeranga na sizoni y'emiyembe bakimanyi emwaka gwa ne sizoni zibi ez'emiyembe bagamba sizoni esooka obazibalanga batya ewaffe sese sijjukirayo sizoni yamenjiringana njijukiranga emiyembe gyalinganako ekiseera kyonna n'amakuba agono tebagamanyi abasinga bali erudda eno n'amalemu era abaliana baludda erudda eno ku bukalo tebagamanyidde eddala ne kapa byonna byonna byabalanga mu miti egiranda mu nsika eyo ewaffe sese eyo naye abaakuno abyo tebabimanyidde eddala wabula ffe ne bamumanyi n'emiyembe bagimanyi. So Israel Mayengo azaalibwa abatizibwa Mayengo azaalibwa esese eyo ebukasa n'abatizibwa esese eyo era ebukasa mu kanisa esinga ddala obukulu eya protestante mu Uganda yonna ndowooza buli muntu akimanyi nti abanaddiini bano bebayita abaminsani bajjanga abaasookera ddala bajjiranga ku nnyanja era okugamba nti batuuse mu Uganda
basokera kugaba kugoba kubizinga bafesese kakati abago wa kizinga kye bukasa ebali ya protestante ne batekawo ebali nyalinya baba bagenda okusinkana omwami wekyalo omutaka gubayita nga Daniel Kaganda ekimukisomo nyina mulaba konana namulaba nako kakati bali bagenda okubana kyokutuuka waka metuuka bulungi nnyonge nnyanjire bulungi nnyo wansi kafokayitirivu nagamba nti wano wetujja okuzimba kanisa nesomero erisooka erisomero erisooka eryo eriwo kakatitegeeza obugunjufu lyerisinga eddala obukulu eriri mu Uganda nangu badde siyesinga obunene n'obutumufu nekanisa eyo yasookera damu za protestante okugamba nti eryawo kayinza okuba akaali kasubi ennaku zino waliwo eneko bagiyeyo longoosa naye ngeri eyo yasookera mu kiseera kyekimu jikira nti abaprotestante bagukira kizinga kyebukasa ate abaminsani abakatuliki bagukira ku kyebuggala era bwogendayo kaakati kuli bantu 10 abali ebuggala kuliko abakatuliki 9 n'abaprotestante nga 10 ate bodde bukasa nekikyuka abaprotestante waliko nga 9 n'abakatuliki nga 2 Na mugwanga lyonna naye yakaweza P7 omanyi abasese tuba tuli abazamanyizibwa nnyo ebintu byonna byonna byetugamba nti ebyo ffe twabiyiiya nti babyasibuka waffe byonna byonna tebigasizza nnyo bantu besese kubanga entambula mbi embeera nzibu oli alumbaganya enkima ejja kumusekerera wanduli mwansiko abatulaba bulungi tuli mumaka ga oweekitiibwa ate tuyinza oziyita nizijjako ne era wano wetuli emiti tulaba ku bisolo ebyenjawulo wali enkima so ali kamera pasoni wange omukyala abatulaba ku nkima ali excited aha tuli ebukasa awo osomye tutambula bakubatiza essomero lino liva mu kibiina kyawe kulubereberye nekikoma ku kibiina ekyokubiri kyakafuna P7 kati olwo ngobo mazeewo yakati yakafuna P7 kati essomero lyatandika mu 1989 nga mwetaano myaka 10 plus jukira nti buddo lyonasomera lyatandika 1996 naye ng'olwo lyo liri nga limaze emyaka nga 10 n'omusobyo nga gyeriri yakaweza P7 buddo atuuse yandibadde afuusa na yunivasite kati naye tetwandyagadde afuuka yunivasite agala asigalenaye ngaalinaetutumu etutumu n'ebigenderera ebyamutandisa enaku zino agenda afeeba nankibadde mujanawe munabuddo mangaanaye munabuddo nomulala aliwamaanyibuddo kumpi buddo nemuyiri zirina ebyafayo mu kufulumya abagundiivu mu ggwanga muno akwaga tai mulembe gukyuse simanyidde ddaada ki kyatandisaawo mwiri okugjako nti mumanyi nti busoga obwakabakabufuga bwatandika bwebwasaawo mwiri naye nga tojjukira bulungi nti abaganda webatandikawo obwakabaka bwebusoga tebwaliwo okutusaka kubunga agenzeyo ndowooza nebayambibwa okuteekawo mwiri naye simanyidde ddaada myaka ki mwiri weyatandikira njukira twagendako yo nitusambayo omupiira bakanyihamba, Rugunda, obote yenyini. Ati nao lyavaamu abantu kasavu kanyama abantu balamuna betwandika nti babusibwa. Wekitiibwa eri abantu babuusibwabuusibwa bute tujja tuuka waawo tumanyi lwaki obote abuusibwabuusibwa aha kati obrenga otya od okuva ku bizinga kuba kati awo osomye okumya mupittu kuba gwadiwetinze gwadiwetinze pittu naye newe naviirayo nga bagamba nti bagenda okuzimbawo ekibiina ekyokusatu naye nga school fees zijja kuba nyingi nnyo zaali zijja kuba singi mukaaga omwaka bwebagamba jjajja nti fees zijja kuba singi mukaaga omwaka jjajja nagamba nti meka timwaka nti mukaaga sinsi 33 buli zinaavaawo atuule
kakati awonga bagamye nti antule nangu bali bagenda kuzimba ekibiina ekyokusatu kojja eyabeeranga ekira najja okukyala ekire wakiso kati kojja wajja okukyala jjajja n'amugamba nti no wategedde nti mayengo omwaka ogujja tajja kusoma kubanga sente zijja obungi nangu bali badde bagenda okuzimba ekibiina ekyokusatu kojja naga ti oba malege gekira tunalabira eyo era kuolwo lwennyini n'asalawo olunaku lulinganga ndondooza lwalinga lwakuna kubanga emeeri yajjanga ku lwokutaano naga nti ndowooza kagende ekira amawuli ago wagafuna otya kuba katiatava mukyala excitement eyo tewali excitement nyini yanyo okugamba nti ngende ebuganda jukira nti eri sese bagambanga nti eno yebuganda eri sese era omuntu yajjanga kukoka lweno kyogenze buganda ngaavayo kinzijukiza bunali mu bitundu bye South Sudan nga bwogenda waliwo promise bagiyita Elbragazal ogamba va juba ngakubuuza juba Uganda nayeba South Sudan sikati nabo ngaa buganda nesese kimpe ekifaananyi ekyo kyekyo kyenyini kati kojjaawo weyagambira ti andooza enkya agende n'amusangayo aŋŋamba n'okujja eno sivaako yo kubukasa gwe mundi ogujja okuba ogusoose nayeeri singa otuna wabbali wali eri olengeri ennyanja eyeruzira eyo ng'emmeeri weyita negenda egoba wali eri era nandagirira nagaa kati emmeeri weneegoba ye ng'ovaamu n'abantu nobalanga gye bagenda nga ng'ogendera okwo ty n'ogenda eddala luguudo olulimu nga lono lweruzira olwo nga weruli luno lwa kolaasi nga tulunakugwa kolaasi nga lwa ttaka ngaabantu ojja kutuuka ojja kulala nemmotoka nga lino sirabanga ku mmotoka ojja kulala nemmotoka akati ojja kutuuka wali amaduuka amaanyi nga wayitawo nemmotoka kireka ty oluguudo osala busazi bwoti n'otambulira ddala olusana n'otuuka mu maduuka amalala amangi era n'oyitawo awogawaliwajjalaagatambulira nabutereevu nti ojja kulaba olusozi okuli amasomero amanene ategoga amabaati jukira nti eri yaffe tebasookera mulyasubi awe newunyiza nno agafe ag'essubi tegakwatanga muliro naye enaku zina ate mpulaag'amabaati gakwata omuliro nea nti oba bagokeramu baganyweramu taaba oba bafumbamu emmere kubanga gaffe temwafumbwanga mmere nga tegakwata muliro akati munaye nga ntambulira ddala nti otuuka ekira nti ojjakola amabaati amanini enyumba enene nyiza amabaati giga masomero nali manyigiza okusoma obwo ojjakola nti ekira primary school awo obulize ekkuba erigenda mukito kati bwogendabonooliraba nokkirira bwogendeyo mukito ojagenda nga obuuza nti ngenda wamwamirwanga omusese bajja kkulagira ojja kutuuka era sebu yasanotambuza bigere ntambuza bigere ebigere byennyini nno si kugamba nti bugatto abaana bomulembe guno bumugamba nti ntambuza bigere agamba alabanga kitasoboka kitaliiyo waliwo ne bannanga abajja ebuddo nga tebalina bigere tebalina nangatto nange nazambula mu secondary ate mwanyina ziyangulira z'abakazi banywanyi bange omugenzi abu mayanja yajja ebuddo nga yatambuza bugere bwereere waliwo nabala bangi naye nze nagenda ebuddo nga nina engatto naye bakadde bansi e baazigula nze nazeegulira otambudde otuuse ekireka ntuuse ekireka mpiseewo nziguse ekira nzikiriddeewalanga omusese bandagiriddewo era ntuuse kati ntuuka nga ku lwakutaano olwo wasibula lwakuna era navaayo ku ntya ku lwokutaano emmeeri yakuleeta ku lwakutaanomaca eruziraawo esaawa ngaoba nga kkumi awo nenda nentuuka nganavayo kuziba wali mutambuze mutambuze wali mutambuze kuba oba omulembe guno zikilomita ziringa abiri mubufunzi simanyi oba ziyinza okuwera ziwera kakati ku baraza ku sande emmeeri eneddayo esese ati neddala okojja nemuleeta eawamulekayowamulekayo gunoojja wekka natiyandagirira nzigezekka kakati bwatuuka ku sande naga nti enkya tujja kugenda kusomero era enkya wetwakeera najjayo akagaali nampeeka akagaali tugenda ku ssomero primary school kira gye bayitanga full primary netusisinkana omukulu wessomero bamwetanga erisa si erisa
Eri samusoke ndoza nedda. Bamutanga ejinya njakuli jikia naye kwaliko eri amusoke. Eri amusoke. Akati ntugendayo. Yaliyo abaana olwedda bava ewakkojja babiri nga basomerayo. Basatu basomera mu Kira Primary School. Nakkiriza nti tujja kumuwa ekifo mu kibiina ekyokusatu. Wabula fees zijja kubeera ssingi 18. Eriziwedde mukaaga zibagobyeyo nga nyingi nnyo. Naye bwegamba 18 kujja naga nti yii ko eri amusoke ne tofaayo nti ojja kunoonya mpolampola kokutandika atandike amasomero agedda galinga malungi galimu obuddamu obuntu bulamu bwonna galinga malungi ng'osoma n'omwana ogwakuna okubanja nibutakubanja naye kati sewo amasomero galinga nga gabusuubuzi kati bizinensi tebakyakola buweereza kati gabusuubuzi yanfuna kati munaye ne bampa okugenda mu kibiina ekyokusatu ekyakulira nga omwami omusomesa nga amita kasibante era njukira nga anyaniza naga nti gituseemu full primary yeno wano nanikuta ni wansi tebako interview erisomero lyali ddungi nnyo nga wansi wa siminti eri gye twava ewaffe twali tumalanga nabusa nga tumalawo busa buli lwakutaano abamulembeguno babitegeera omugambo obusa alabanga ekyasoboka ekitoo ekyobusa envunza zirime kulumabaana bigere n'enkukunyi kakati nentandika primary era etaamu nenjimalako naye bwe nadda eka ku taamu ey'okubiri eseseerisira mu kito ekira maama omu yalingayo abakyala bakojja babiri omu ku bo n'agamba nti kaati mwenna ti anaasoma olusoma luno n'abeera ow'olubereberye oba ow'okubiri nja kumuwa ekirabo nja kumulukira ensawo y'omukeeka y'ebiba atwaliringamu ebitabo mufumbire n'akalingo edda walingangawo ebinyenya baitanga obulingo akavewa biddemu waliwo omusajja waitanga biddemu awo ng'atunda obwenyanja obukalu bwebaita obulingo era bwe yagamba bwatnaa ako nkalidde nkaliddeolaydandikatutte okubeera obubezi olubereberi owokubiri era ettaamu yagenda okuggwako nga nze nsinze na mu kibiina maama n'atuukiriza n'andukira ensawo ebiba kweta mubitabo naafumba n'akalingu fena tukalya okuva olwo nembeera muizi nno mulungi kubanga mu kibiina ekyokuna twalingangamu babiri nga omu bwatasinga nze nembeera owokubiri nga olusi bwensinga yenabeerawokubiri ntugenda bwe tutyo okutusa twamalako primary ekiseera ekyo primary nno yakomanga mu kibiina kya mukaaga era yali esigaddeyo omwaka gumu headmaster oyo gebayitanga eri amusoke nebamukyusa nebateekawo headmaster omulala gebayitanga Isaac Mwenge. Isaac Mwenge yali musajja mututumufu nnyo wano nga manyiddwa nnyo ku kigambo kyebayita ekibiina mu kigambo kyebayita ekibiina eky'olulimi oluganda era Isaac Mwenge oyo ye naakutendera ki taabire nga ye taata wa musajja ono akuulira enjiri gebayita Kayanja pasta endowooza ekitaata we kakati munange Isaaka sigenda kwerabira ng'atusiibula tumazeko ekibiina ekyomukaaga atukuŋŋanyizzaawo atubuulira abaana bange kakati mumazeeko ekibiina ekyomukaaga mbakuutira ebigambo ebikulu bisatu obunyiikivu ng'enkolooto obwesigwa ng'ekkufulu ate ekirala kyenjagala okubabuulira kikwata ku nsimbi fena ntuwuliriza naagaa kansooke ku kigambo ky'ensimbi nzibwe natandika okusomesa bansasulanga siringi 16 naye nalyangako 12 nenterekako nnya kati wenjogerera kaakati bansasula siringi 16 naye nennya sisobola zitereka kyembagamba kiri kitya gyezikoma obungi n'amakuba gazitwala era nayongera okukinyonyolanga bw'otandika bw'ozifuna nosooka ogamba nti kangula engatto novaawo nogamba nti zeyongeddeko kangula kagaali nezeyongerako nogula kapikipiki nezeyongerako nogula kamotoka katono ka Volkswagen bwezeyongerako nogulira ddala nene nga ate Volkswagen yalitwala abantu bataano nene enjoguzo neyetwala abantu bataano kakati ekyo nekikwata nagamba nti ekikwata ku nsimbi ekyokubiri kikwata ku bwesigwa ng'ekkufu ekkufulu muziraba ezo ngayatuae okola naye endagaano nti wenna kuteeka wano nja kujja n'ekisimuluzo bwe nti olwakiwesimulule
telefoni yonga tukoze ndagano yetemenya yero jja ngesinga tokyese noga ndwiguli nzina kuteeka wano yaganeda ndagano jimenya takati naga ntowe wesigwa bwenjagalo okwo ti nalo katuka ku nkoloto naga nte bunyikivu nge nkoloto wewe kabuka akouka kabera mukisasi ndo bino tibino ndo zati naga sikala ba kukuvwo kabera mukisasi nti ndibutunayo bulibuka tunayo kabako itakale katakula bulibutunayo kabako itakale kasdikasima obunyikivu togena kola ko mundu no mugen nkoloto ya umude okwe kwale okogera kwa Isaka Musoke nga tusibula mchimina cho mukaka mwaka chogwe kutogerako ogwo mwaka gwata anu mwebiri akati mwaka gwata anu mwesatu olonna sebo abavayo ekira abafune bifo mu second twali bana afrika okuvekira okuvekira okudde buddo asage nda buddo wali we junior secondary makisere echo ahani junior secondary nitugamba kojja na agamba nti ejo jagisomera kira olokasende kayongeddeko obungi sikufiza genda alinye buli mwaka sikufiza sensanga kubanga ekumi n'omunana ziri nga kojja tasobola kuzisasula eka kakati taata yali avudde sese nga yasenze mukono nga waliwo dda ku kojja yali kajjansi kakati abo basatu abo bebagattanga ne basasula fizi na singi ekumi n'omunana naye nga nagenda nga nenva ekira nentambula nentuuka emukono nokimaye nampa esingi satu oba nnya nentambula lunaku lumu nenzirayo ekira omulembe guno omugamba avemu ye ngagenda mutana gamba dadi ambonyaabonya era nenzirayo ku balaza nenzitwale ku somero kati wikendi eddirira kojja nagamba ti ojagenda ekajjansi nandagirirayo ekajjansi nenva ekira nempita enakawaawo nensala ekampala nengeri kajjansi esaa kwini naba baali bagitaddewo simanyiyayitenabaawo nengeri kajjansi nenkimanya siringi oba ssatu nenkomawo nazo nenzirayo ekira awo eiso eŋŋambira nokugambira nti emiyembe egyali enakawaawo kugudaawo gyali mikulu nnyo kubanga nalyanko emiyembe mu mwaka ogwataano nogwana mu omwenda yakuliisa enaku zino bagitemawo ate nekyuma kya segereti ekyo ekiri wano okuliraana ngaakuliraana electoral commission akuliraana ministry ya internal affairs nakyo kyaliwo okumala ebbanga kubanga nakyangawaawo nga mpulira akawo ka segereti kakiwangadenyo kakati tumazeeku primary awo kakati bampadde ekifo mu Bishop School emukono Bishop School emukono onayintekwa kusula wa taata wange ndyoke nga ŋŋende mukono mayiro bazinanga banya mwemuzira kilomita kazira ennaku zino natambulanga 2-1 watambulanga 2-1 gwansingako ate kubanga natambulanga neŋŋenda ndowooza kilomita zinganga mukaaga awo okuva eka neŋŋenda okusoma olwo nno ngaawaka waliwo maama atali maama yennyini naye nga ye maama ewataata kubanga maama yennyini yasigala eseseeri kati nensoma junior secondary eyesooka nefukosi nenyimalako nesoma nenkwata eyokubiri wamala nga eyokubiri nga mwokolera junior secondary living examination olwokwogere mu senior secondary oyinza okuba akafana nti amasomero neko kati bakyagaita senior secondary nga te junior yavaawo dda kikulaga nti abaminisita ba education tulina enaku zino bajegajega mukatonoso kubanga abandi badde bakiraba dda nti tojja kwogera ku senior okugjako nga waliwo junior kakati maama oyo tiyamalawo bbanga ddene nanoba ngaolutaata akola yavuga nga kagaali naava emukono najja akola erudaano nga wali new vision waliwawo training esomesa ba technicians ababazi mumaaso ga nivisionkatiweeri yajjanga nabajja nadda naye nga tadde butereevu yanywanga nnyo omwenge ngakyama nanywa omwenge najja nga tamidde omulundi ogumu maama yangamba nti netikirako omugugu ogwo nemwetikirako omugugu netugenda jatata lwanoba gwomuwerekera setugenze emukono alinye ebaasi nagenda nze nagaddayo nenzirayo eka bwenkomawo
tatanga akoma olegrata midinti mamalwa nti yagenze tiyagenzewa zinamwekede na linya basi naje naga zitie gono mchimayo naje nesimanyanti asaa nesimuti yadda kakati yao nitufuna umutawana ino kwefumbira kwefumbira nyati chichuchuka waluo enteza mukuruwe zali nganga nya ngazili ya wakao minokira muzitwa nga waluo abasajja banyalanda bazirunda babera naze manywe akati abasajja nga obutamivu bwete mukiza kubasasula nabone bagenda kati nembera n'emirimu esatu emikulu ennyo naye nange okuliisa ente ezo nga nteko zirunda nembera n'okufumba n'okugenda okusoma ate nojukira nga amazzi tukimama kimi byonna byonna bikolaate ngaolusinkomawo n'emisana nindeyo nekyemisana nenzirayo olwegwa nenkomawo nenunda ente ninzija n'enfumba abomulembe gunobabapakinginembeeredda bizi bulungi nyonyonyonyo daba omwaka nga gugenda okuggwako ogusembayo ogwa lwabaawo omusomesa yagamba nti muteka okudda musome ku sande olweggulo naye nga nize sijja kudda naga omyomu ogutaaka nze ŋŋaanye nagenda nti yafaayo bannange bannyumiza nti bwe yajja olweggulo yasooka okubuuza nmayinga ze nedda sebutazze asirika kati bwenakeera enkya ku bbalaza nagamba gwe nakugambye okujja okusoma ku sande olweggulo tibazze okusoma kati ŋenda kukuwa kibonerezo nensirika nti kati nampa ekibonerezo kyali kyakutema kakomera ojja kutema kakomera ako okasuule wansi ate kaveewo nenkatunuulirabatusimusanga biswa nenzirayo nenkima ejambiya olweggulo nenjja ntemako akasooka kati waliwo omusajja omunnalwanda awo nemwesinja oba zaali bbiri katema kasigaddewo simanyonyezaava katema kasigaddewo edimasi yakulaba nga ofunye omucuba edimasi yakiraba naye ati omusomesa oli naye yakiraba ngaoli akamaliriza kati ebukeere nkya ati newabaawo omutawana omulala abaana bayogera mu classes kakumya kano kati tebakwa kibonezo okuba nti ati bafunye omucuba omulala ate nga kyali kibonezo kikyodendako kakati bwewabaawo emisango emirala egyazibwa omukulu essomero n'agamba mwenna mwenna ababadde boogera mugende mu lujja wali eri mukisaawe mwenna mukuule omuddo naye nga tewali kwogera mwenna mukuule omuddo anayogera tunamulaba kakati naye nga tugenda fena tusimba olunyiri nga tukuula omuddo tukuula omuddo babawa bayogera nokuseka nebaseka akatyabwe nebatwala mu ofisi ya headmaster nebawa kabaluwa akabagoba ttaamu namba nebagobako basatu kati omusomesa oli yempa ekibonerezo naloka agamba nti sebwe nange waliwo yanjemedde omuyite nebampitanebayita mayengo ntuuka wali headmaster ambuuza omusomesa yakuwadde ekibonerezo kyokutema olukomera ekibonerezo twakikoze mukama wange nakikozesebwa omusomesa yasooka nanyonyera byonna headmaster nambuuza nti omwami alimbye nga nti alimbye sebo nga nekyo tekyogereka nga waliawetyakalimu obuwuka nti alimbye sebo naga nti alimbye eki konze sebo olukomera nalutemye nga headmaster yenyini agamba nti nganze naby omusajja omunalanda yabaalutema nensirika nagamba nti kale baite oluga lwange ankube omusomesa oyo nagamba nedda sebo nze ndowooza ekisinga obulungi naye bamuwakabamwebbaluwayabali balinanga tepulaitas nezakuba nebawandika akabaluwa akangoba ettaamu namba yettaamu nesembayo tugenda okukola junior living examination etwala mu senior secondary era buli ntunamanya nti oyagudde akabaluwa nebakampa nenzireeka bwenzireeka nemmanya kunzeha muzeyanzisimuzeyirwangaalimukono anagamba atya tibango byeyo nayenganze naye nti era yoegizaamu njagiita okusooka bano bannange bagenda okusoma balina okusaawa omuddo balina okuyimba balina okukola dduyiro balina okudduka emizanyo gyonna nti byonna nzisijja kubikola kansome byebampaako byenina
kansume video kae bagala kusoma ari ku kyalo ko kwaliko omuvubuka yali avudde mu college yomo Ghana bagitanga chimota ngakadda ninge nanchale wawe ne mugamba ati anyambe ko kusoma ebintu ebina agati nje kuyambako ningeenda nitusoma luzungu lwokka nebirayo ebiranga bina ebyayinga byetaaga babyokka nagana nimbisoma kakati banzikiriza okuddayo nga ebula ennaku bbiri tukole final examination primary living junior secondary living netujukolanga buli muntu yenna amanyi nti anaagwa yanaabera mayengo oyinza ekikuba akafaananyi results zagenda okudda nga sisinze mukono yekka nensinze mu disitulikiti yonna abaddenga waka okuva enamanvu okutuuka ejjinja abaddenga awaka ne bampa scholarship 3 ogandasoma ebuddo nga sinsufetiweddeyo na school fees ne bampa scholarship ya kabaka ne bampa scholarship ya uganda government ngaba olina okusalawo oyagala nekiranga zonna zigenda buddo kakati kali kenda kugambye nagenda nengatto zange nenduka kintu ekigaasijjagenda nga siina ngatto kakati nengenda ku mulyana waliwo omusajja omukulu edda yalinga musomesa nengaa nti njagala kumpayo kalimu wano nfuneyo sente ngula engatto nagamba nti omanyi okugomba ekisakati konzesebo nkimanyi kigombo kati ojja kungombera ekisakati awo okutuusa oludda eri kibeera kya muli nengena ntema emmuli ekyemmuli olukomera olwemmuli naye nga balukaluluke sikusimba busimbi muli be bati olukanga lukomuteeka nengena ntema emmuli nasooka kugenda ku kyalo nendabayo awali ekisakati nendaba ekifaananyindyoka nzitema nenduka ekisakati ekyo bulungi musajja mukulu wenampa siringi 7 nengenda mu maduuka nengula peya yengatto nengaa njagenda ebuddo nga nengatto zange ate nga sibasabye ensabe era nengenda ebuddo nenzikuka ebuddo nebanteeka mu nyumba yebuddo gye bayita England House tuli mwaka ki ogwolwo mwaka gwa 5-5 bannange bwetwasoma nabo abamu basigadde wano omu ali emmanga awo bamweta Kayondo omulala Kintu Musoka akyali awo yali prime minister wa Uganda wano kuliko nga 5 benkyamanyi wano abala simanyi gye bagenda nendowooza abasinga baafa kakati munaye nga tusoma ebuddo yanyumira nnyo mu mwaka ogwaddirira nali prominent nga nsoma bulungi ebintu byange nange bali sinze nga nasingangamu obugezi wali munyiikivu okusoma ebitabo kuba abaana bomulembe guno okusoma ebitabo nalinamu obunyiikivu butonotono naye nalinamu n'ebintu byenakolanga ekibiina kyebuddo ekya debate nebanonda nga nze purezidenti waakyo nembeera purezidenti wa buddo debating society nga bakiyitanga buddo mu kiseera ekyo nga obo tetandaba kuwamba buddo nga eriyo n'ekibiina ekira bakiyita buddo political society nakyo nebanonda election nembera purezidenti waakyo kati nentandikayo nekyange nga kiyitibwa buddo geographical society amangu ago amagezi gakwesera nekitandika mu kiseera ekyo ngaomwami professor senteza kajubi nga asomesa geography ebuddo nolwekyo nga ye petron ekibiina ekya geography ate oba omuyigide omusaayi ate we bungereza owa debate yalinganga headmaster yenyini yalinganga muganda wa gavana wa uganda gwebayitanga gavana Cohen naye nga headmaster ayitibwa Timothy Cobb bonna bava mu Cambridge abasomesa bungereza mwebuddo mu kiseera ekyo ngeri abasomesa baduka basatu bokka yalinga Erisa Kironde ndowooza badde mujamulimuli bakagula akayitibwa Kironde Road yeyo yenyini Erisa Kironde yali asulanga awo yavudde bwenagenda Makerere nasomesa Makerere naveyo nabeera chairman wa Uganda Electricity Board naye nga wasula kakati oyo nga naye gyalinga eriyo n'omunyankole bamwyitanga William Retspa eyalinga house master owenyumba gye nasulangamu England House ati mukiseera kyekimu nkulidde geographical society gye natandika nembeera ne president wa Buddo Cultural Society yena nga olwakulonda bulonzi banno kakati tezabiranga appointments oba makulu tewabanga appointments kakati appointment yokayoka gye nalina
nalinga niyo ba chika abasome sabama aji wa ukalulu yo ba prefect ngabudo misere je ba prefect muenda gukka ne bampo ba prefect je ba itanga mess prefect ya kulia dining hall kakati nete nembe aba ba mess ngalugezi ngamfu ba beulira ngamfu je bana amanyi kusaba yemera exactly no kubandi weka gwoso mebirango byonna gwo buli announcement yonna gwojokola mu dining hall ejudde banno ekitiibwa awo nga kyakitiibwa heri perfect tanyumya nga gwoyogera ekitiibwa ngoyamba ne site eriko akabono k'emprogramu akanene kubanga abamonitor bayambala akabono kakaologoma katono ebifaananyi kya biina ogule kakati olu nomukusoma okwo twagenda nga tukola debate ntajukira nagenda nga egaya twagenda nga egayaza tukola debates ne Gayaza High School ngaolwo omuwala akulira Gayaza School Debating Society ye Mumbejja Elizabeth Bagaya akulira yebuye budo nzenze nkulire menye ye Gayaza nzenze nkulire yekulire yebudo kakati anyway mwaka gwatuka gwataano mu musanvu ne tukola gye bayitanga Cambridge School Certificate olwagimala bekwa nenzera ewa taata wange emukono tujja kuyinda okumala emyezi mukaaga okutubuulira abanagenda Makerere n'abatagenda Makerere kati bwentuuka emukono nenga kati ngalajira nga kyakola ki naye nga sinagenda Makerere menye nga tusinamako okukola kwa Cambridge sinakola Cambridge mugwatiramu omukaaga awo nagenda ewayirisa Kironde nemugamba nti tuyinza kunfunayo banneeyo akalimu nenjira nga muholidde muholidde nga nkyali musinia wakati awo senior 3 naga waliwo nomukwano gwange ali mu department bagiyita African Housing kakati wewali ministry ya finance awo nga waliwo ekizimbe nga kiri mu department wa African Housing bamwita musajja amita Peter Okondo ojja genda eyo nti kankuwa kabaluwa ayinza okuwayo akalimu era nengendayo mu holiday emu Peter Okondo kali kasajja ka kabwanga busiyeyo nagamba nti onogenda ntebe kaogera mu ngereza kanzi yes sir ok kankwe kanoti nampa kanoti nenkatwala entebe ngaogwo nja kusulanga ewakojja e Kajjansi nvuga kagaali nene entebe nga ku airport nge African Housing gyena project eyokuzimba obuyumba bwabafrika gyebayita mu kitoolo era nenkikola mu holiday emu obulungi okukamala kubanga navuga akagaali nentuka kusaawemu yennyini ali nenkola nga sivuddeewo n'obwokulira bwonna nabulirangaawo nenvayo kusaawemu overtime yekka nenfuna sente nyingi mu overtime okusinga omusaala gwange gwali singa 1,400 okuddayo ebuddo nga nina pocket money nga nungi nnyo kakati ekyo nenkikola etamu holidays bbiri kakati mu holiday emu yeddirira nga ntuse mu mwaka ogusembayo nenzirayo ewa taata wange eri kakati abananda bali abaluna nga enteze nakubuliddeko natulanga nabo nga tebanagenda nenjiga okugera olunalwanda kumpi ng'omunalwanda yennyini kakati nendaba nti buli myezi esatu ena abananda abo baddangayo ewaabwe naye nga bagenda mu baasi empangise kyenava ngambako nze nja kusalayo amagezi nange nfuneyo essente nengenda nkola adventure gye nanyumirwa ennyo nengenda nga mbakuŋŋaanya nbayiseemu mu nsiisira gyabwe gye baali nga okwetola mukono yonna nenamumambanantebulira abanalwanda nemumanyi abayagala okuddayo mu holiday eyo nembagana nze nja kubapangisiza baasi naye ewekitiibwa nga wali mukalabakala kakati nga mmaze okuweza abanyalanda 7 namba banagenda nenja ku UTC Uganda Transport Company bananyini baasi awo kati mukwana weyazimbaawo okupangisa baasi entukawo nensinkano muyindi manaja nemugaa njagala baasi naye tuga ku myaka emeka omwana okuba nti oyiseforexample kati mwana wa myaka 12 mu bantu emyaka 5 myaka 4 myaka 3 abakirisiza omuyindi nemuganjaga kupangisa bus naga nawe zitwala abantu 58 kwanza nawe ya 68 kwanza yes nawe neza netwala abantu 78 oyagala erwa kwanza kantwala enkaga mu
naga sinje nkumisara nga njajitwara wenga bila njajitwara nganze munsa ona musiringi satu ayaga kumisatu aga sinje kumisatu wena ina satu ndina satu 10% kuzayetaga si 10% ganda badasa amini 1% 1% kuzayetaga nzikiriza ko njajitwara omwe naga ntikati ono sasrotia nimga ntoje jimpano kusa 10 ezekiro kusa 2 nyakusasa singi yangu mibirwa ye kakati ngiende mtuke mu ITC camp office ekaba ali jenda kwa abanyarwanda nsasuro yo 10 nanko mo nendundi omuyindi amwe naga ntikati okimani neka sadayo nyentula mu ITC awo nentula okuva kusawa ennyawe nayogerera n'omuyindi ezemisana oluka kusawa 10 ezekiro nebankwasa bus ne driver ne tenboy wayo nitukirira tugende mukono nitugende tuyibidya ku nsisiro z'abananda nga bagabo mujye tugende bagabo mujye tugende bavayo ne mikeka ne bulangiti ne bugali baguze ne kulinya ogenda okwerola mukono bwende oluka kusawa emunga bus yange elimu abasajja nkaga munaana buli moja kusasa singa asatu mu bbiri netujja sogedde ku sente naye banyumizi bamanyi zibaya asatu mu bbiri netujja fena ntuuka ku UTC wane Kampala ku saa bbiri neŋŋenda nenfuna ekikapu neŋŋa nti abagabo mwete sente tugende nempa singa asatu mu bbiri wabaza mu nkaaga mu munaana naweza 12 nefisawo katono nnyo nenzuluka mangu neŋŋenda omuyindi nemmu 12 zinamusuubiza ninnya ndi mu uniform ye budondo naye neyazise ekikooti kyenkuba obiseeko kyembiseeko netulinnya netugenda olwo nga bakola ogulo lwa kolasi okuva e Kampala okutuuka e Masaka netuuka e Masaka ngokuva e Masaka okutuuka e Kabale lwonna lwa ttaka netukwata olw'ettaka olwo netugenda okutuuka e Kabale ng'obunyogovu obuliyo kitu tulina kulamba n'ekitundu obunyogovu ng'obuli e Kabale tomanyira sekyo kyokka ng'omuntu olw'enfufu eno yonnayonnayonna tulanga ava okusima ekiswa netuuka e Kabale abagabo nembaga nti mugambe banne babagala okugenda awo tugende njogera mu lunalwanda abagala okudda e Kampala tugende nibagenda wali kumpi ku nsalo kumpi mwete musala boda nga baliwa wiyi Kabale katuna e Rwanda asi katuna oludda lulaleyi munaye nga bagenda abagamba ng'evaayo abalala nkaaga namba munaana nga balinnyanga bbaasi ejjola nga tusimbula tugenda nga wali kumpi nnyo ku ofiisi ya UTC nga mbaga musasule sente tuzekere dawa nga bampa asatu mu bbiri okimanyi ndinafisaawo singi esukka 10 nga maze osasula 10 luli nembeera nesingi 10 mu nsawo omwaka gwataano mu mukaaga nentula mukikooti kyange netusimbula netujja obudde bugenda okutuuka okuziba nga tuli Kampala nina net profit esingi 10 20 awo omuyindi omukwasa baasi ye nenjiza yeri kakati nengenda nga nsika naye ntwali tugenda naye minakikyengera nensanga bannange betwasomanga nabo nembabulya adventure gyendiko era bwe naddayo okuolwo nga tuvudde mu kuwummula twaseka enseko muddomi n'okulaba nti nnasente ezenkadi ddaawo okimanyi nti wali osobola okugula emmotoka singi 13 mu kiseera ekyo naye nina 10 nakoze munakuekitiibwa kati tebasobola okutyamu nti mpangisiza emmotoka eno bwenansala omuyindi namugamba ntinali mbaze bulungi ekisinga okututiisa mindset kutyangamahasabifanakotwaibala sabifanako era nengakatikaka nende holiday okubiri era holiday yaddirira nengena nkola ki ekimu nengipangisa nindayira nenkola 10 olala ati nenzitereka nezisigala olwo nga nina 12 ziri store ziri mu post office akatiko omundi ogwokusatu ogwo gwokka gwe gwansala naye tegwansala nti gwansala mu ngeri ntinafiiriddwa olwo baasi saatwala ya UTC ewandege yawalingao haji nga weta haji Kasule ngaayina baasi ngabanga nti eyo yinza ogifuna ku singi ezitawera 13 zinza okuba 25 naye akajemba ntwala neŋŋenda neeyo nanteekeramu driver netaniboy netugenda esente netuzifuna ezasooka nenziwaayo netuuka e Kabale nga nteeka okukuŋŋaanya ezinadda ddala bwentuuka eri mu kifo ky'okulinda abasajja abanyanda betugenda okukomyawo ejjole boy gondi oino driver
Nathan Boy ne bambugwe kutunwe mwenda badde kitugindi abana abantu je ko ndalonda mukube ne yes ne ngamba tibane ne ne advance za manya njuba bali babiri boli mwana muto siro bajja balonda londa abantu babagamba kugenda wanyana ntungamo ngai ntungamo shimanyi tomanyi abawa mije ko sente mukani bakunganya sente zonna ne tuke wandege ya ekiro esawa nga mwendo ogwe ekiro ne baga sente muzimpe noga tubidi tibuke tinda ko nawe budde bunacha okimanyi 17 nansula mu bus bone bagenda tebadda ne sente bakunganya zonna tebadda bagenda nazo kugenda era ngenda mu office ya Haji Kasule ne mganti abasajja abantu banzibye sente ze bakunganyiza zonna bazi tutte naga mwana ange witi biba timu kama katonda tegeza obwesigwa emirembe giri omuntu atabulanga mwesigwa obo wenaluzinga era saddayo n'omwaka gwali guweddeko kati guweddeko nga bwe ngambye tumazeeko Cambridge nzizeeyo emukono kakati ekibuuzo kiri n'emyezi mukaaga nga tebanagamba nti munaagenda Makerere oba nedda nengaakonse kandooza nno kanoonye ku masomero wana ga private nensomesa olungereza nali ndutegeera bulungi olukuba budinda nga numalemeki nga numanyimu ekimala ne geography nga mutegeera nnyo nnyonyoamajasomesa bino ebibiina bya wansi konze kansomese junior secondary nivi ne senior secondary kakati nengenda wali osomero lya private awo nga baita St George nengenda ne bampa ekifo nsomese nampa n'omusaala singi nno bina ebyo okusomesa wabiranga n'omukisa buli mwezi nentandika okusomesa mwalimu n'omulenzi omujaluwa ye yali avudde mu somero baayitanga Chwattu secondary school ngalina mungone eyo nsali samanya newediri namanyamanya ndiina mungone naye saitukako kakati nga naye asomesa awo ye ngaasomesa kubala yava Kisumu kakati nga tusomesa fembi nga tusomesa kakati waba waseewo omyezi ng'ebiri nibagula office ya Gosha emukono kakati awali district offices nenkyamawo njagala mulimu nibaga nti nja kwogera muzungu oyo yalina akapikipiki kano baita Vespa ninga nenjogera naga nti komawo enkya kale nenkomawo enkya naga nti onookola emuga nti nja kukola naga nti kale nja kuwa omulimu wano shilingi bina mwabiri mwasatu eri bansupa bina mu kkumi nenga akonze ha nsobola nti kuzitwala zonna wano ebina mu asatu nzigabane neri ebina mu kkumi nali mbigabane bina mu kkumi nali mbigabane nenga akonze kansala magezi temba ngamba omuzungu ono naye nti banampa baka baluwa akampa appointment oye tujja ku ebbaluwa nenga naye nga tonabakumpa bbaluwa ti njagira nga nkyasomesa eri nsomesayo lessons zisatu zokka nakkiriza nakkiriza kandi nengenda kusomera eri nembagamba nti abange ti wanti wali library ti okujjanga nentwala obutuuzi wano otesaa zinaatuuka nsomese lessoni zange ezo kigasa kikambeeranyabujjanga buzi nsomese ntigiki headmaster nakkiriza kakati essaawa ezo najjanga nengenda ntula mu ofiisi eno eyagukawusha nembeera nga olunaku ndubaze nembuga kagaali nengenda eri nensomesa lessoni zange nebansasula ebina mu ekkumi biri n'ebina mu asatu bino okumala emyezi miranga esatu oba ena nengakiitire kati emyezi mukanga giweddeko omujaluwa omuvubuka oba oli gwe ngambye naga lwaki tetugendako netukyalako ewaffe ebujaluwa eri ekisumu zeri tugende netulinja baasi netugenda lunaku lwakutana tugenda wiikendi yokka tukomawo era sigenda kwerabira kuba twayita ebusiya nangamba nti owaye kati katuli mu Kenya nga lunakajanja kano konna independence kerese mwati mulete visa mulete passport mulete permission kukiza ogenda Kenya mu Kenya nga tebiriiwo byonna tugenda mu Kenya tuyingidde tutuuse Kisumu tunye ebaasi egenda ewaabwe bayitangayo Nyahera tugivuddemu tujja kutambula emailo nga bbiri otuuka ewaabwaka twatuuka entujju eri wali bakoze ekinyumusi kyekyo tetunamanya eriyo omukolo kakati yangambye giro sigala wano kangenemuokola kiki baliko nengira nga nsigala wabbali n'agenda nadda naga nti omanyi kibaddewo nti taata bamukkiriza okusimba emimwanyi 30 ebinnya disiyaze n'abikebera olwalwe balese obulokwa obwemwanyi 30 kakati yembaga eyo
awadugala wewalaba embozi ye tegwa maroja mutukirize tubumulemu tufune ku lwa marombe nga tukomewo tulabe investor omuto miaka 18 abiri aguze ekyalo hade ke somero kye kyaddirira katubumulemu tukomawo. Uganda is born again. Mubirabye, mubiwulidde, and you will see what NRM means. We are going to crush those criminals. Mubie nyigidemu. We are simply peacefully telling our people say no to rigged elections. Ebimu mubitegera. Nafe tusobola okutiza tisa baba tisa tisa. Oba oli awo ngaba mugwa mubigwe. Yabafe biava kuchi. Era ky'ovola baba tukolera ne constitution esinga obusiru mu nsi yonna. Bino n'ebirala birindirire buli lwa Sunday okuva ku ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 1 eyakawungeezi. The Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson, and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digital. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views, and ask questions on Alternative Digital. Digital, the way to go. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103 5201
607-602-6072-52 under the name Alternative Digitalk, or our mobile money numbers 0702-900-76 or 0783-047785. Alternative Digitalk, real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the... With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wa dejuzi na mula ba apima kaunga kilo bili. Tasubula kalia. Nini buwabali ya kilo tano? Uya nemo kulisa. Iguanga nebali muundekela. Njagala kwebaza the Alternative Digitalk etuwade kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms on the road and on the go. We are the Alternative DigTalk. Alternative DigTalk. Real issues. Real talk. Uganda is born again. Mubirabye. Mubiwulide. And you will see what NRM means. We are going to crush those criminals. Mubienyigidemu. We are simply peacefully telling our people, say no to rigged elections. Ebimu, mubitegeera. Nafe tusobola okutiza tiisa abo batiisa tiisa. Oba oli awo ng'aba mugwa mu bigwe. Byaba fake, byava kuki? Lera ky'ovola baba atukolera ne constitution esinga obusiru mu nsi yonna. Bino n'ebirala birindirire buli lwa Sande okuva ku ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 1 ey'akawungeezi. Abaffe abalungi mukirikayo ddala nnyo mu kuwummulamu okwo okutabadde kuwanvu nnyo. Tukyagenda mu maaso olunaku lwa Sande, eno ye programu eriiso ly'omukulu. Abaganda bagamba nti awaddugala we walaba, era tuzize tulabe eriiso lya jjajja waffe Israel Mayengo bwe lyaddugala lyalaba ki era lirabye ki. Tufune okuwabulwa ffe nga ab'omulembe guno, ffe tulina essanyu nti tukyabalina, tukyasobola okubafunamu ebigambo ebituzimba, oba oli awo n'omulembe ogulijja gufune ekyokuyiga n'okuwabulwa okw'enjawulo. Ebigambo bye balese ku lutambi biriba byamakulu nnyo nnyo nnyini ddala. So nga tugenda maaso tuwunzise oweekitiibwa
nga afuse investor ku myaka emito nyo nyini dala nga aguze kyalo kiramba yika 10 kikumbi kiringa kya yika 10 kibanga kyalo kiramba kuba naye ku sente olwalero bwogamba omuntu nti sinsi 10 nguze yika 10 omuntu agamba kisoboka naye munange mwana watu kisoboka dala mirembe kyuse bukyusi naye nga esente da zabiranga ne value nga za mugaso so investor muto aha oguze ikazi 10 bazibaza kuzimba oguze byo matemperature zizi ofunye post office post office book shimuka kama ni one sister center ndozi center simunga ndisiza kakati nao to print cause in papura letterheads St. Andrews College also agitanga College of St. Andrews motto is Mercedes in popularity neat nyongera gwe tuziwereza amanya somebody established etakalimaze somebody kwa limaze miaka 15 nga in popularity nabulungi nyo era na chi twaliranga da ne company zange zo nenda za nakolanga no bagabira in popularity empandika zite kogena nga zira gira danti je zivudde bizibwa kwa kasomo ngafabaje abakikoze tubere tusobola kalaba akusinga ogamante igwe twakiweleza yavumbulidde amangu twakoze mistake netandika okusoma musingi tulanza abakozi nesebo ngabayise bayitivu betusasu asingi bilibili onako bilibili onako nga banji basi mu musingi tuguze miti tujirese jakalitunzi maruka tuzibangisaza incentives jayeli ezange zinzina za kwesto tunazira okugula ebintu ku credit wabayise wesabiti nga satu nga nesigadde omwezi nga gumu gwokesomero wetugambira nti mwezi gumu tujava tugulawo mulimulumula abekyalo ne bakungaana ne bagamba nti bakola kiwa mwe nibaga nti waliwo omusajja omuganda wano ovuka abaganda wano noli omujalo nga nebo muganda bebazimba mbazimba somero mbwiri ekyama private school ekyama Yachikisimira chikache. Ha waje kuba olikiko ana ku Sunday abakyalo bonna bakungaane tukuba akalobesa mulina alinazimbwa obaned. Olikiko bakungaana ku Sunday abantu batula bonna bonna bonna. Bantu banyonyo baga mutu nyonyo likiche mukola. Nyonyo lanze njogera mu Luganda munanga yogera mu lujaluo dufana kama no lujapa dola. Kakati tumaze kunyonyola nga mukulu ekyala wagamba nti kati nti tukube akalulu abantu bonna bakkiriza wano nti essomero lino ly'ekyama lizimbwe wano oba nedda abagala nti zimbwewo mugolola omukono okimanyi nti yatuguza ettaka yekka yagolola omukono yekka abanula bonna bagamba nti liveewo ha esigadde omwezi gumu naye mukiseeke kimu empapula zi zetwaweerezanga twagambanga abasaba ebifo bakolewo deposit nga mpezi ze sente zirina mu 10 zenkuŋŋanyiza eziva mu basaba ebifo abasaba ebifo kwetoloola wonna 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 abajja okusoma okujja mu junior secondary emu abasinga obunyiga bali mu Kenya kubanga tuli kumpi ne Kenya ha ne tukogamba nti katukole ki bannaye tukuŋŋanye sente zituduke tubiveemu ne bagamba nti waliwo omusajja akola essomero lya private embaale eyo yali musajja muganda nakuŋŋanya sente z'abantu bangi n'adduka tetinza kikola tufunawo ekifo ekirala kakati gwe kulinnya baasi awo netugenda embaale mayiro 28 okugenda okulaba obanga provincial commissioner ayinza okutufunira ekifo twogera mwaka gw'ataano 8 tugenzetinabakwefuga taka tugenzeeyo tusisinkanye omusajja omungereza ali mu ofiisi eri babita Baxandale gwe tuteekwa okulaba naye tetwakoze appointment katutudde kalaniwe ye sekretari musajja amaze tugamba nti nidedde mwagala kumugamba ki tuli babiri tumunyonyodde sitoori yonna nga bweri nti kati nti twajja twagala kuzimba essomero wano erya private netukola buli kintu kyonna kyonna tuguze ekifo netutandika tuyise n'abantu abasomi abajja okusoma twabajjako ne sente ezimu
baini watu kubawo. Kato kwa chitunu wanya chifo kilala. Polimuza ya wakati ya unutajia kubaya ambu mzungu. Nene chifo kienyo kubawa. Hili hati kumpi netororo. Mulinde nyinyo ketu gende. Netutula. Sawa zaatu kwa kuminemu na nyuka, tulinya basi. Netujanga, tudetororo. Hewe wale mwayo munaano kutuka mchibuga. Naka tufide mwani. Waita okwapa. Nituvamu. Nitukwata ulugudo olwambuka. Tulike mifule neruda neruda. Jiri kakunguja simbanga. Tugenda nga half a mile. Naka chawu nsiki yu nao. Mburi uimba mwenengira baba kadumi baba kadumi bange ni wanu wange. Mutandika hao. Taso ya sende. Ndaka kubuli. Tukenda sende. Tutukide nako. Ndaka kubuli. Eta tuwa olwatula gao. Tuwaka mwagani tudefena. Tudefena wali ntugenda tupangisa lwole. Ntugenda lije tuwa iwe miti. Ntujijia yo. Ntujijia wa wana. Tujina wakusula. Ntujia kugenda mbushi. Tusisi lobu mwenda mwenda mwenda. Ntujia tupangisa wakusula. Somero ichi usiza address. Address. Na hiti ya kubuli ya bali ya basa babo na. Tuwali masimu webisee revyo. Tuwali masimu teko wani. Tuwati kwa kuwani kabuwa andisi. Tubawa andisi debo na. Umine banga ya mwezi. Kwa mpi tuwasa anga tunula. Kakati mnaye. Tusayi abantu bakunganye singi satu satu kusawa bunaku tusayi bunona tutanze kuzuma misingi etakali ya kanadi ya mwaso ko ba justimo amanyi ga mugaka ko kumpi kumpi a kumpi de kanadi tutanze kuzimba somero tuereze zempapura tukoze kipande tutende manga ku lugudo St Andrews College naka sal naka aro akalaga jeri akalaga jeri nede ndi woli nyine tuzimbie tu koze misena nechiro ndaba bidi ndaba amanya gali yao okutu kugenda okutuka nge bizimbe emute bina tibina bakwa bituuse ne ruga akati nti tutuza kusomeseza mu musekese ye ari abayizi simenu ya boarding se twasi zizawa ziga tupangisa obusisira baba kebya obungi nyo baba balaganga abakoba neighbors bobebe yiye mu hostels tupangisa una kuro kugura utuse ha abayizi batuse itontu bandiki de tubaga sekoli je St Andrews ya kyusiza evudde kugura emoroka tipe eze kugura lembale baze okugura esomero abako abayizi batuka 32 32 esomero liruwa kofe bizibye tukyazimba ne mwelige otujjo kubera ha nya kubole kwatire bukako 15 na kwati ya nabateke byawe na baddayo nenge divu positive bazikadda nuga kakati kubira omusamba basigala kwaliko omunga yadda kunze mugandawo muto wange nyinyi avudde eno yeta manyi somuri agenda ko aji yatinze nje kulira ze headmaster yeyo tugede ntigwa headmaster headmaster aliwo kuposa bosa kakati aze omu yadda kumunango lyo mjalu nalecho kinamba kinamwa buluganda babiri abajo fili je tupangisa nabayiza abalala babajo kule bogere kiro batega kati njanzi tutandi sokusemesa nda kubule textbook so muzija wako baby say that you ebitabo fina ku send zilize nkozesa twazigura ku post ku nanka ku bookshop wao nitusemesa tukanti abafe bajo ku the best students miss mu Eastern Province elenda kubulia nti we nagenda okufuna scholarship ogenda mu America nga wese miyaka 3 jokka nga provincial education officer azina achalao nagamba nti yali alebyo musomero mu Eastern Province eryange yali the best private school east of River Nile nga yisingao nga design plan yonayi yebudo kodurango amasomero gali ku kukodurango ngera budo yategekebwa nga nini bweriri ne uniform gazezimu kwegamba duplicate ya budo echenya bwo nyere echuka duplicate ya budo kakati wali weri sakironda lugwe nako nyimirizi zake yansomesa nga budo twavanga okukekereza kuka twavanga awo nga tugenda mu kibuga miles munana nga tutambuza bigere eche toro tutambuza bigere twali kuona sente za somero umundi okumutu atutambula umusajja yali avuga moroka nayita nayimirira nadda nakati mayengo ogenda otunula mu moroka nga erisa kironde yansomesa nga ebuddo olwo nga asomesa mu university Makerere department gye bayita nga extramural nga olusajja embaale
Nega ntukula kye. Nina nsebo twako lisomero wa. Okimanyi nibye makere sabi fana ko mbubage na kumpe kifo makere. Nga nabira bila nadda. Tuko tuli project impia. Ati investor? Project impia. Ati investor sha. Nkulaba. Nateka motoka natutwala naga nja kubayamba. Nalokafu na provincial education officer. Msaje mungereza naga anti abana bange bayambe nyatuyamba niwakunganya ebisomo ebitabo nibatuweleza nitufuna aba tuwange ebitabo kuva mu America nibabiweleza mu post office bingi nyonyonyonyo nitubiranga fetu na library niwandika nti esingo bunene mu district mwistan sejo joka mukisere ejo yati we na video ogenda okusoma ogenda mu America ngafe paduka pa singo bugaga mu district yetu never nubona au neighbor wange yakafenda kwa mtana Paul Etiang omuli ya yali ni minister ngali 2 miles okuva kusomero ngabonu bonu nga babigere tebenkane batwenkana omwako gwadilla kubana abasigali 10 musanfu omwako gwadilla bajjankaga era ntutandiko kuzimba dormitory ze ntuzimba akasende kayingire basasula ono munango mujalu wona twagenda tugabane emirimu naga ntia ja kuzimba nge bisenge ne blocks ndenga anzi kan specializing mu commercial roofs olongo mabigirawa ati na kuyigira nyina abakala bakala bogeze obocha enyimbe no gira bena okimo intwa gizimba nga wano ngedi wedina ne muntu go gamanti alina expertise aliyao abana bara bali wano bashimbe bashigangira gizola bese abana bara bazalwa nga mwanyi nawo muchara fe gizimba no bavuka abantu batanu bokka nyozimbe nyime no kumana myaka eta Ojumani ndio kuvuka kunso ene nuru kwa yeko meri ufudi jikumwabe. Ndizimba. Neri sebo twajima nga nenkomerera mabati. Kizine kitagisamba. Okusibaka gwa kokka kokane gaterera. Nokomerera mabati kastagaterera. Agwa bugezi buzale. Ah, nemunaye. Amagezi ina mazale just karamya kuwa kitabo. Mwaka guto kwa gwa nkaga mu ogumu. Nge etu established bulungi nyo. Nga baba tegedde. Kakati. Mbaso mama oli. Namuwa mauli agagamba ntwaluo government ya America yawadde Uganda scholarships 15 ezwadde abavuka abandi bade bagenda e Makerere mu mwaka guno obo mu mwaka emyaka ebiri egise atenga walimu mukwa abali bade emyaka ebiri egise nempandika yo ngasaga neba baga bantu abasa scholarship bali enkumi bibiri tuandike Makerere aba professor zabe Makerere abavye bungereza abava mu America nabegata ko nabavye Makerere nebayita mu application zezo munti ati kwa kuereza ese nabanda ko chikumi chokka nebaganti tugene Makerere kwa examination yabanyi test ya America jibata SAT scholastic aptitude test ngajete ko kola yero nebaganti atafunye marks zukachina na mutano What are you saying? Definitely scholarship. Zili 15. Kati sigadde 10. Bajje ko dalu 10 mugwenda. Abata abaraga nte batubarike. Kaani batuzina bigende Makere okola test ye. Nengenda nje Makere. Sat. Sat. Icho mukisomoronje. Na we sinkana omukuba Dimitri bitwasanga fena mu nyumba emwe buddo. Charles Kanyoba. Doza muri angali governor Bank of Uganda. Nga ne wali. Nezo kula interview. Nezo kula examination yeye. Tutu de main hall awe Makerere. Tuko ze examination yeye. Bagito objective testing. Nyangu nyo ya kumarking. Elalo tuafuruma. Wabena 2 hours. Nga baga tuingire. Babwe results. Nga tudamu hall. Nga tutuula. Nga baga matikatu genda kusomati. Buli ata uidiri nyalie. Agende. Afurume. aba tunasoma beboka aba genda kufuna scholarships nga basoma gukuba basoma manya 22 abona ba pressure ekutu abalo bonna ensanvu mu munana ne bafuruma kakati sigadola 22 ne scholarships 15 kakati wachi test ndale yakola omusanvu gwino okugamba nti bajja kuba 15 amangwa gwe ne basala amagezi amangwa ba professor bali bavudde mu America bali musambu nibegattako abe Makerere munana 15 nebakora akachikawo muhol mu kisenge kimwe kinene kandi batula
noleka wakatebe kamu kati kumanabi ni mwababili baitanga yomuomu nebanyinyane yu kumaida chika kuminatani bulobanga uwa furu manga ni waku bakalu kakati mwumulabi wa mtio yu mkwanu kwa ni chikonyogo bebayi sabasoka ni waita basoka chikonyogo ya soka na agenda uwa furu ma ni mga ati wakubuzizaji nagatifine chiba mbuzizati boke diogeze buli mchala cha kubuza tokubuza kubwa soma bokubuza kimuli kimuti yaga no yogena ki no yogera ngabo bya bakubuza bo babirabye no babitagadde tibuli kiba kubuza ki kifya nenga yeba mo discuss baji baji mwa akari mwenga nange nyingira tuganye gwali mwa kwa kaga mugumu ndoze jukira ndi mugwa kaga mugumu wali wo election wali wo kulonda wa yero waingira bakwa omusajja yali akulira chairman wakachika bameta nga Dr. David Henry nga director wa admission wa Harvard University mu America aina ne mindi kali yasoko kumbuza kibuzo nga nakatuka bamaze kumpakawa nambuza Mr. Mayengo batugambye nti wagana mu America kusoma political science byabufuzi TSL katubulie wadu election ze jo mu district jobera zali zitya sina answer jenza kumwa kama katonda wangi sina answer jenza kumwa nanga nenga akonze na yenti elections zibake bintu bingi zibako kuandisha balonzi zibako kokola campaign zibako kuba kalu kwa nyinyi nyinyi kati kiru kiki siwa kiwagala kumanya specifically banini batu kabonane basheka nadie mindie na giza kumwa na abuza walumu na unda chabu buza ngabuli bachase kabusese bonene wagama ati atina chimbuza ninga akoze katonda wange mbadde rude sikala sibyesu yesu bizanze yesu bizanze ka chaja antu na singa pala pale nyiza na antu na agama na mko awawo ofulume nema yande sikala sibyesu yesu de yesu bizanze ka akati munange nemala mukawa ne ofuluma akati muwali yali asivinga kawa yali asivinga kawa yali muwala mmerika bajjana ye najja mu lukubo nga ngenda nankuba ku kibega banalaga kulika congratulations gusoza kufuna scholarship nga tebesa zemu yunani masuda mwone wagamba ono ye ntibane basome byaufuna scholarship nengifuna olwo nno nga passport sirina buli kintu kyonna kya mwezi gumu okufuna passport nensooka nsalo ekisooka twali kujja sente nemusomero eri ezintu ala zonna na buli kintu kyonna kivaeno mu Kampala gyesimanyi ningenda mange werisa kironda mukiseera kyonga yakulya UEB ye chairman omusomesa wange we buddo namugamba chairman geography ali mwamba hausa asazo sfia geography ningenda yo ningenda nemubulira byonna naga ntofwa asanyoka nyo kamkubu kandabe abana ku sente waliwo muzungu wa accountant chief accountant wa Uganda Registry Board bamitanga pove naga kansokere kwana nawe naga njya kumwa shilingi bisatu ngezigula suti bisatu nanga katika nkueleze wabeni kwanoka nambeze wabeni kwanoka beni kwanoka namba kabaluwa ngende wabaindi abagaga madivani tegereza ekachira jodda era ninya taxi ningenda nembe kachira mupaki mu taxi awo autambula mairo nga bimbi shamba ibi kajoka era nagenda yo nituka ngo musana gwako kamara nembuza nti wali nti wali nina kajja kuita ne wampita ninyingira nsoko kuingira kwa mwofisi ili ya condition di kwenye ili ya condition ngeri kuwe neunya ni mwaka barua ambo kita umasana watu kamulinga ya madivanyuri njini tata waba muganda umu kubaba waliyo kati ya waliyo tata umu kubaba waliyo mnange naga kanya kwa singe kumi bisatu hila na habi mpera ni zija na bio kakati wanu wala wali new vision wabogu kaku ginger road kumukono wadi yao wali wikizimbe kikonti JR, Jamie Ramage. Nga batunde mwanyi. Nabo jibeni kwa nakari ya mpada kabalu wa mbatu wali ya kabalu wako. Nengenda nako. Nengkawaya akoye. Kabalu wa kamunga kati. Akabalu na hile bampa isi nito basi nyingachi kumichisho jukira uruwenji. Enako nga zwe deyo. Kasa kuna jifuna. Baji kola angiri automatically. Ati nga jukira ni passport siya Uganda. Uganda siya independent. Yeah, Britain. Tufuna ya Bungereza. Tijeta kisa visa gana mu Amerika. Biyo nanga bitekekwa. Mumwezi gumu. Yetu lolo sada yo. Nesi agena chima yo senti.
Olokati omujalu wowo. Omujalu asigadde kati ye headmaster. Bulichimwa chimanyi entama yimirimu. Kufuata ndika fena. Abasomesa tuba hayalinze bangi nyo kuverudda. Ambalinga bana Kenya. Ugenda mu America kutuse. Nyenze ku railway station jirugendira gendira munno. Ku railway station. Oni mna chikonyogo bwetwapa mu David mutisinga. Katuli nye train awe Kampala. Tugenda mu America. Nabala kumi na basatu besimanje bava nefe kutuwa budo abili kakati ntugenda nifuge tuseka tuya nevitwina nevinyebwa mumpali atawa wanamu na muka senti tugenze mpaka Nairobi chatu haini nakubili mutrain tuke Nairobi chiko nyugo yo yali asumedeko mu jibaita ngoro college ya Nairobi kati ya Nairobi University yali asumedeko yo kakati munangi na agama ya abantu bali nga basosola bazungu bali nga basosola olundi basuja mu hotel budget ambassador eri mu Nairobi naga anti yasomere yunga nabaduka tokizwa kuingira mu neri mu batu suza mugenze nga bakungu abashiza abagende ebongereza abagenye bakwira watu ke bwakerenja je tugenda kugenda kunyinyonyi kisawe kibaita ng'embakasi nkaga mugu mworo tuliawo nkaga mugu akalukawedde mwezi guli nyango kwa independence yakagenda bichakwajja guni nganga ba mwezi bangagwa obangagwa mwendao sija jukira bulonji kakati munanga enchi olugulo tugenda ogenda embakasi tulinyenyanya njene suitcase yenna ya bitogo etia babirukanga balugatule yebitogo nabyukanga ngabasiba tule bagatte bilinga suitcase ewezi kati kujikunga nga mama yengo. Kwe gamba nga, abanga abakoze chiwempe. Aha. Nemaluka kesi mngiri ya chiwempe. Echo, nenga ya kesi njini. Bawe kangaba nga tray, hivi tuwa gogo, mtivijiru na tumijira banga ho. Kakati nga chikonyoga nga mama yengo. Situ kesi hivi tuwa gete ijeka na mama yengo. Kuziru wasi. Tugule ndama. Kuzi kalu. Tukide maduka. Ye mugezi. Tukide maduka. Tukuzi ya ichipapula. Na ichisa. Kikudi ya suitcase ya vitu ogenu. Na njirika mpost office. Bagizeka. Nadanga wisi miaka kuminetani. Nimbuzi watu. Suitcase yange wajisa. Nata majisa anga. Mwishu waliru. Nikati yabuli ya mpost. Kendo mpagi. Kendo majisa utikasi. Kisa ikisiko kusasa. Tugenge ruri nyenyo nyao. Tegangi tiagenda nga butele zine popera. Landing ya soka Katumu. Netufuruma ako. Ngibuku mwiki Katumu. Chikonyiki ya soka ufuruma yabwelu naga. Situ kila bambi. Kuli nganga bavude mwonifujeta nukena moveni. Ta atu sigari mwani tugenda mwana sawe. Netu demu nye netutura. Netu simbula. Landing ya yokubede. Kairo. Titikete straight. Nituva amuntu kunakuwa kweru wawo. Nitudemu ntulinya. Tuagukira France. Nituva amuntu lingiza haka wazungu ntuvala wabanji njyo. Nitulinya. Tugukide mchibuga. Masutu gamwesa za masuti. Masuti. Tumufa yu wabugu mje. Nitu manji mbele abu ndetu. Mtaiba kwa atako. Hale mkisiri ichu ngatiri muntu alinya nyonyi katayamba de suti. Ngatikiri nga kakati ya bamba de ne. Blue jeans ne t-shirts batambula ne betola enseri yonna tugukidde Bungereza kisawe kyabwe kibaita Heathrow tuvudde munyanyi kikonyoka akai nino ntye bwe twagendanga egaya zokudebating waliwo omuwala gwe nagendanga yalinganga munnange jajjana okusoma nursing omuwala oyo njagala okumunoonya wawaali nebinesawa nga ssatu zokka ku airport ya London. Netugenda tulaba simu tukikitanye simu tumukubire nekulema. Simu tumuzimanyi. Eti zitegera. Nenge akanambe yakalina. Munangi. Naga tulinye netulinya. Era propeller. Tugenda okulinya okuva e London. Okutuka New York. Era twamala mbanga awo esawa 13. Ngamu mulamu. Atuli wumula. Nyinyi tu straight flight. Kukolo tiyari propeller. Propeller zako mamafrika. Uru propeller nyinyi. Nyingi ilabata nzo kola ni jet. Tuwagi ni propeller. Nyingi zimulinize. Bazi improve nze. Uruke New York. Nga nechi buka. Nechi sawe tewa nechi kiosari nja.
kuwa mwaka gwenkaga mwesatu nga bamaze kutta Kennedy kwa kiki usenya ya kifula JFK Kennedy airport nili chaiti wanga Idlewild elinya eyali ya mayor eyali afude mayor of New York nga baji gubali bachibudemu twatuka e London manye New York sawa zinga 12 nga tumaze okubuukira essaawa 17 esoko kati amalo gaffe agetororo agasiyo ku nkondo kati tugenze mu America era twava mu nyonyi ne tugenda tukutte ebisutukesi byaffe tugenda tusemberera olugi olunabirwamu twaga tukusa wansi tuggwewo olugi luvawoka kikanyoga n'akyuka n'agati webala basajja bagenzi wala nnyo olugi okulaba ne lweggula netuyitawo twasanga batulinze essaawa nga zinganga kumpi 12 n'ekitundu awo ez'olweggulo natwala mu hotel bagitanga Hudson ne kati ekyali mu New York era nakagikyalira emirundi mingi kategeeza mugwenkaga mugumu nkyajukira hotel Hudson natwala twasobola kufula bayanga ya 15 awo saganako mu kizimbe kisusa flowers 3 2 kubanga England House munasanga buddo yesoka okuba yakalina nga yeyina flowers 2 endala zonna nga ziri ku ttaka zino Australia House yali mpya bwe twatukire ffe mwaka gwa 5 nga bakagimala ate bwe twatukire buddo amasanyalaze gatandika okwaka wegatukire buddo oluyedda baalinga ku towazo za mikono kati munnange tusize mu hotel kakati mu hotel omwe mukisinge mutukitadde mulimu akabokisi katudde ku mmeeza wali mbuuza kikonyogo nti wakanaabakaki ko kikonyogo nindowooza ne television kubanga nzinagirabako e Nairobi konza okakasa nti nkakasa nengenda nenketegereza nendabako kaga nti on neka aro nenyola neketa negendako teyayogera kuliko nekaga nti volume nenyola teyogedde nenyola nekagwayo nemugamba ndowooza kifu kazi zezedda ziyezayinganga mu tube ngaamala kubuguma naye bwe yabuguma neyogende woggana nepamatuka ogenda ogijjako noga nti tujja gikwatako ogwakubiri munnange nengijjako kulyekikonyogo muna Nairobi ngaye akitunudde butunuzaniye yatunula butunuzi yalabako ndabe ntagikwatanganao obudde buzibye tusinze yamudisa tunula wansi New York emmotoka zokka eta ekibuga kyonna kyaka fe abavudde mukyalo eri obudde bukeera enkya tugenze wansi okulya breakfast ekikimu ku birayo byasesa tutuuse wali waliwo obuntu bwena bayita conflicts nga bali mu buboxes bwobupapula tukagiye wali tutudde ku kameeza kaffe kikonyoga abuuza ha oba nno buno babulya batya nebigambye tujja kubulya kakati kyetwakola twayolanga bwetuyao ngaalya ebinyebwaebinywerako amata abazunga baliwa nebaseka nga ferisimanyi kikibasesa netubulya nga abalya ebinyebwa tuvayo nabatugamba kati nti tugenda mugugu gyamu mugireete tugirese kati batugabanyamu buli omu agenda mu univesity eye tebabatwala mwemu si mwemu nekikonyogowo kikonyogo twawukanira awo agenda mu univesity eri mukibuga bakita musaza bayita North Carolina akati nze ngenda mu Ohio naye buli omu ateka okubeeraku awaka w'abazungu w'abamerica kumala esabiiti 2 program bagitanga experiment international living nze bampa okusiba omusajja enginiya ng'akola mu kampuni y'amasanyalaze General Electric mukibuga bakita Ithaca New York mailo zinganga oba 7 okuva mu New York City basi ngaye ntwalayo era nagenda otutuukayo nga baninze era nebanzijja ku basi nebantwala awaka ha nentundi enyumba awaka nengali ndowooza ne kabaka waffe tagiweze tagituusa tagirine nojukire waffe sese nogamba wakati wano ndiwa kakati
nebakere nkya bonna nebagenda okukola n'obwana bugenda ku ssomero bwali bubiri kakati nze nsigaddewo nzekka omusajja nanyiga akadde nenyina nezigulawo nebagamba nti webali konze tebaliewo nebagenda kakati oluvanyuma nebadda abo baali bakyala babiri oli mukyala ng'akomyewo nayogera nabo nga mpulira bwe baagenda nemubuuza nti baagala ki naga nti basocial workers baagala kumanya abaana bameka abali wano bamyaka emeka leka basobole okutegeka omwaka ogujja classrooms ezimu area wano buli mwana abeere nga watuli okugenda ku ssomero ng'erweda yena akatebe ke wanaatuula twali kugamba nti abaana bazze 30 ng'ate mulina entebe 25 nagezaako nokintu edusinga mu paalamenti wano esobo nga abantu abali wano bebafutyebulabanga tebanabakiraba munange awo nemberawo akati bukeere nkya olunaku lwaddirira nabaga ntugende mu dduuka netugende tulinnya mumotoka netugende nebamubuuza bamumanyi okuvuga mumotoka naye nti asimanyi kuvuga mumotoka bonna bakyewuunya nnyo nga tebalaba nga mulenzi aweza emyaka 12 nze ndi kumpi 2 kikonyogo wange yaliko ne Nairobi naye tamanyi agendeyosimanyi babaawula nebatwaa nti tugenze mu different areas okuva Carolina okutuuka ino gyenayi mu North New York nga kiringa kuvanga wano kutuuka Nairobi kakati wayisa ennaku 14 bantadde ku baasi ŋŋenda essomero gyeriri mu Ohio yeri univesity mwenteekwa okugenda ninye baasi bangaye nti ojja kutuuka mu kibuga bakita Cleveland olinye baasi endala egenda mu kibuga bakita Toledo naye otambudde nyo mundagiriro okuvesesa endagirirowetwalakibuga kibakita Toledo nti kati Toledo bwonaotuukayo dini assistant dini wa univesity ajja kukusanga ajja kukima konze kale nga ninya baasi ng'atuula ekiwunyo ekisooka baasi edduka okusinga emotoka ezakka nga wandi sikirabangako baasi okuyisa emotoka yakka naye mu amerika baasi edduka nesinga emotoka ezakka nagamba ebintu nga byanjawulo wa ntuuse mu Cleveland nembuuseemu omusese wange awuli mu Cleveland kati ntuuseemu mbuuseemu bangambye nti ojja kulanga baasi egenda Toledo nti ogenda olinyeyo konze kale nga ntuula olwo sawa zinga nga 5 bwebalanga nga bagambanga the coach Toledo nga simanyi coach Toledo kyekinda baasi egenda Toledo nga sawa ziyita nesawa ziyita nagenda okulanga esawa ziweze 10, 11, 12 esaawa emu yekiro naludda negenda ku desiki wayi neŋŋamba baasi zigenda Toledo zinagenda nga omusajja ŋŋamba nti obudde zigenda buli saawa niyiyo bagiranga nga esaawa ziri nnya za kiro niyiyo bagiranga gindu linnyeeyo negenda nininnyeeyo obudde abalanga kooki nze ninda baasi munange nangerinnya nga ŋŋenda 50 miles okuva e Cleveland kuteeka Toledo nagenda otuukayo nga diini amazeewo essaawa 8 alinda African student ge bamugambye okukima era ng'agamba nti baasi eyo etuukayo ku ssaawa 5 ez'ekiro bwena batemuleese ajja kuvuga agende tiffin 50 miles university gyeyo nga student tamututte agenda agane student saamulabira talina bwagenda kuba simu yakubye essimu eri gyenva bagnti yazzedda munange ntuukayo ku ssaawa 5 bwe mbuukamu ofcourse nze muduka vunjekeyava mu baasi awo tebatebana kubuuza nti omusajja ngaajja nti munaye nga tulinnya motoka ye olwakisenti olwokuba wasomesa wazungu ekizibu accent y'abangereza enjawulo nnyo okuvakuyabamerika tugenze tutuuka ku ssomero essaawa 6 oba 6 n'ekitundu ez'ekiro antutte mu dormitory menja okusula andazeewo enkya ajja kumbuosangayo bafirika banyineeyo nakamukoka twali abafirika babiri fekka n'abadduka ba amerika 4 6 nga bayisitensi bonna
Namba na bazungu waka. Anyway. Nalio mara kabanga. Kati na magani, ni wakani ni wakani kusawa. Nga mnana. Ndoza bebo. Ha, otuse. Kati ya otuse ku university. Teri mundugavu. Teri, abadugavu ni wabiri. Mbabili. Teri ni abadugavu angadangu Amerika. Bana. Mfili kumu ya vabu Nigeria. Kati nao muna Uganda. Nangi muna Uganda. Experience hiyo. Kakati ya wanja gira nga imiza kumono gamba msaja wa ya. Embozi zibagamba teba nkade mpozi ngajumia ya jikadiza embozi yo wechitiwa yo nyuvu nyonyi nidala ndafe awa mwenembe gunonti ebintu ebintu wakabi ya kumukeka tituwagala nyo ya kupamba na akubuli ya tambula akubuli ebisa ya amazeo kwa mwenembe wano wakusoma mwanda giriro botuka wano jomla bachizime kwechiti walabe mitibu wejiti jitemu buuza na ima awa mwenembe guno oyagala ogule ya simu ya time data oliokotambulira oku luza kituwa ekyo kuyiga nti tunafuye mu birowozo mu bwongo mu kukola mu kutambula ne mu kulaba naye bana bajeje baffe bo ba bayerwana ko bukabuli kimu ngabeje mu bunya buka okitiwe luza katukomewa no rwa lero Sunday eddako tandikirawo tuwe life ya university kati otuse tuyingide kati ofuse cha bulambuzi abazungu nabo kati balambula ku mwa badugavu aho wenyine lwatandikira embuzi te bankadde ndi mukose anode Anton tuchagenda maso no HTwa Israeli mayengo ni bankoba defe tomanyira kumuita Israeli mayengo omusese na ye ya breaking odds okuva esese uyo lwalero tuli mu America katukomao Sande dako, tandikira. Uganda is born again. Mubirabye. Mubiwulide. And you will see what NRM means. We are going to crush those criminals. Mubiyenyigiddemu. We are simply peacefully telling our people, say no to rigged elections. Ebimu, mubitegeera. Napa tuso volo kutisa tisa wa tisa tisa. Oboli yao, ngaba mugwa mubigwe. Yaba fake, yaba kuchi. Neracho vola babatu kolera ne constitution ya singu wa musiru munsiyo na. Bino nebi dala, biri ndirire, bulirwa Sunday, okuva kusawa kuminemu, okutoka kusawe mu, eyaka ungezi. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining
TV presentation just starts. Technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wa dejuzi na mlaba apima kaunga kilo bili. Tasubula kalia. Nini buwabali ya kilo tano? Uya nemo kulisa. Iguanga nebali muundekela. Jagara kweva za the alternative digitalk. Etuwade kano ka Mighty Drive. Era n'abatu uliriza bonna abali kumikutu. Jagara basa ba mugendo maso nuku uliriza. All given to you, just a click away on your phone, tablet, laptop, and smart TVs. As we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson, and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views, and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further reach more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digitalk, or our mobile money numbers 0702-900076 or 0783-047785. Alternative Digitalk, real issues, real talk.